Aliyo, bino biso kuro kwa galo kusala kama sazaga na bichi, noso kano raba bino, ebili wu. Ni wano mu Buganda tuinza kama fe mu Buganda, kusa mbibi pira jabika. Olaba buli kama kachayogira Buganda jibaita iradde, Buganda iradde, tuwali Buganda wano yeji gide mu kutabangu. Bada bagalo kutuwa mbaka ibibu ya feba kore ibibu. Era president wabanga tabiri imu, nata ndiku kunonjeleza. Abantu makumi ya tano kufa ebole mkasana, ni mubende. Nagama njagala ni kumarado bateke konti yegundi o yegundi. Nga bazungu bakola, abazungu bwa zika chini indi mulimbo. Nebo ni mtu, nebo lutalo uliata yu na alabe dinyali ya kitawe na akaba na shula keke muli. Njagala abantu wano wibazi iseyo, bama yinti ono yesesanga yegundi. Yerutu ama yegundi. Yekajibi yegundi. Nama nyabaka tekeko. Tuwasa wa dami Uganda. Evi tuwe mina atele hila. Evi tuwe mina atele ya mwini mtuwa. Sokulo kujanda kati. Batu gano geno wano mkuzika tuwazi kane. No sura kuchitao. Esinge tele. Deba inza no kujaya magumba. Kwa nipa gatu wala. Faba ganda tuko tukikora. Katu wali ula baba. Abalu wali Kongo. Siba Kongo. Aba tusi. Aba nyamule ingi. Bati. Bibali mbakati yao ilaba nuzi. Bibali mkongo. Bibata wanya Kongo. Haba abava ku mulende kati oja gendo kweka nganga biba geze kala moja oja gendo kweka nganga bibali era bibali muno bali ku ADF ni wotulia Tanzania abagobe kitundu ne bagoba ubu nako ne badde no mu Uganda abakimanyi mu Uganda wanogendi kiboga wabwe bitundu bibaita mu batanza abuli president Museveni njagala afuneke ekisere ekimu wadako agamenti ne banandi ebintu byonye bimono obote si yabikora kubaka tuwalwe bintu bikolwa ko olwale nga president Museveni si atumi mugende mukole kino nga ne atumi nga nobote ti yatumanga ebintu byonna wibera mu government ka state kawo o ne titi bya basirikali ne wa ne babo buyinzo bwe komene da basirikali bakole bintu ni baba ne kugamba che kiringa amazi amazi ogata bako ogajja mu kisenyi obo muzigi mu kisenyi katuliko ko bibiro dunji amazi gabi oruzi nukukula chini. Yesu nga wano mu Buganda. Tuiza ganti mu Buganda mulimu wa wagiro huye. Kila no, techiri huu. Aha. Rabu wanida. Era, abakozo huye kila wana pata dogu huye kila wano. Bina huye kila kuwa polisi. Biba na abakalo kunyagevi ya Buganda. Kwa kati ulawe kochi. Nga vita andisi. Nimateko chipande nata. Notara gina. Mtu gani huyu. Baba kuwatu. Nomuwa basirikali nomuwa buli kimu kugamba kitegeza na bino isobola osobola obisa potinga ne bibaho nze nagaba kugonya weba yakala okulia ngeli kunyanja nira bamazi zakata gonya ngezi emanyiti ente ja kulio omuntu ajja kuchira bamazi ngakitambula gonya zijja nezifuku mezifukula amazi gonna nezibira mutosi abafu bavuliriza ngatuogera tisingati tuvumye ebirungi baizo kujja mu bibunyi ti agunjo le yogedde kibira mu yogedde kuchino yayogedde ne kuchiri nze juze nakwezo waliwo yajja nangamba kini yogurwa kitufa ku basajja ni mugamba kuva ku basajja ki ti gwe bagambi bo bagamba ko nti bo bagala babeerawo nga bawamba bantu nga batta bantu nga bakola ki sibo kiri sibwe mulamwa gwa president Museveni yayagala awambe bantu abantu bebenga bakayanja butale za sigwe mulama wo pozi boboga abantu njogete kuyo butale nga ye president Museveni ayagala abantu babere mu ange yo tibu tatelira abantu balu anagana bana bakola A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde zitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejinja bobanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba ze simu ezo zolaba zitambula gwe wenna aliyewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp tubaniriza mwenna bana flash lechana Uganda olunaku lwaleero ne Major Kibira nga omusajja abadde abutubuzeeko nga aliyeyo babadde akyakoba mmundu nga bulijjo simanyi ne ssebo Major tukwaniriza webale kubaawo webale kubaawo mu nsi yaffe Uganda mwebale kutubeererawo mu mbeera wemusobola okutubeererawo obudde obusinga ensonga nyingi mu ggwanga tuzeewuunya n'ebimu si kyewuunya bagamba gundi yafude si kyewuunya gundi bamwambye si kyewuunya the non surprising issues nenga ekyomba abantu kitabuse bino bye mwalwanira okuleta mu ggwanga sebo
oba babasiba ko busi issues buza kwa tura utandikira otherwise embera mu kwanga tisa tisa tubane tubaniriza mwe bali kubera ina fege tuli pozi inakuzina abantu bayinyigide nyo kwebaza mukama ali wadde nkuba yadde amataba awamu wa floating zewali amataba ndatira ku mburuka gabo manye mbira katiza Uganda zeri mensi yonna sebo mbuza omulama wa mbuza chiwamba bantu we jinti tidide chiwamba nange nyige mudachi kezi dako nja kujja omasa kwa yemu mbuzi na ulide kabuleta kabuleta babi ebichi na uli kapleta sebo yali yesimbyo kaluka ka president ndozo gomu wali ogongo kugenze wala ina na yesebo ku list yaliko kapleta sebo wena uli deko na neyega wali ensonga zibamukwati desima iba yigira kubya kugema banda kubyachi ina uli de pozi na bine ebyamwe bya mondio bya polida bya nopo ebichibichi ebita bwela Atebi na kwa vitatu yu uruza nupa hizo siri kange bintu bicha alibe chiru siru vina koze mvumye Nesireku ya dawe tekali Kufumba baku gana Mbaba tisele kachari yu Ani? Nesireku Nesireku chi Nyereko Nyereko ya Nesireku Kagege Mbaka wa central, Kampala central Simanyo ba yoyu Mbaka wangasebo kwenye nalonda nesireku yu Nye Nyinga Uwa ninge ya kolachi. Nawe chivaronda tuwa simanyi. Nseleko namuro onda angadine subi nyo mkulo onda nseleko. Ntia nava mwa mazali. Sebo, olimu bako wa parliament. Afugani. Neye, nseleko, echimuche ndalanga obutalonda onda yali kwa Kampala Central Seven George kusirika. Selu njoji nga asirika mga uli ebizibwa bili mkampala mga uli ni wachiseka nga tuizo kuhuli ya meya selu njoji nga avunda ya yukini. Che yesonge mkuba ganyi bilo uzo. Abata wame ni waganti uhuru kwa afazari. Uhuru wa mwuri hapa yega sekulodi meya ni bagi ni vogila kubanga. Nye seliku. Atu yeyo nyo. Kubanga bilibwe nevi badobi ni vya uwi no utale mwiji. Mbubaka tomu uli ya kutanyika. Tayo gira. So mpoza hizo kubiri nga uba Kubali mkusoma, wabasoma chukuru, haizo kubanga alibu somera. Sijia mune nyanyo, haizo kubanga alibu elu. Niye sireko ye nga ye, nga mbaka wafe. Ebitu yone bisinga bili mchitundu che, mkampala wani ibadoo, kuata wa boda, utare, wichi. Niye nga mbaka wafe nsireko, nze naronda nsireko. Kansireka asirisi. Mpozi, nevi tu vitu wa demu kwa ulide wano na alabi ya watu bemo vende bako tebipande vika lakasa bawa kanye viliwo migalo chusa polisi na kuzidja wo nzevi mba denja kala njogereko mkwanga pozi utuwa tuogede baka mafu kwa uliliza nga tuogela nga tituvumye vilu unji baizo kujamo vilu unji angu unji wano ya yogede chivina wa yogede kuchino ya yugele ne kuchiri. Nza juze na kwezo, waluo ya jana ngama. Tini yu guruwa chitufa kubasaji. Ni munga mkufa kubasaji achi. Ti. Gweba gambi, boba gamba konti, boba agaraba belao, ngaba wamba bantu, ngaba tabantu, ngaba kolachi. Sibu chiri. Sibu emulama kwa present msebenti ya gara awambe bantu, abantu, wenga wakaya ndia mutari za, sibu emulama. Pozi, bobo gamba tinjokete kuyo mutari nga ye present msebenti. Ayagala abantu babere mu ange yote butate lera abantu balu anagana abantu bakola ki nibo tuogere bimutabimanya kati bo bagende eri nga ba minister bati bamwo Kampala kiri bulungi Kampala kiri bulungi wa mu kiri bulungi ne wali kiri bwechi olumba balaga we balira sente neye ne mugama disebo kama wante ya dogami tinzani ya yogera ku government mu bible zenju bajukiza mu bible Musa aba misiri batu kando mubuza ne mugande yekwalia kulonda eh okule bila bantu ngabo buza nsireko ani ya mulonda
Futu wabu munda asiriku. Nengamba tikati nandi. Ebigambo bie njokele bimwe bimpaliza nga ambiogela. Nga ndaba ebisera ebi oluvanyuma Bible bie yogele yako. Nange ni mvayu nengaka njokele kubisera bine bie oluvanyuma. Ila Musa ya bagamba. Bamu ganti gwani ya kulonde. Nenga Musa mkama yali ya mstude. Mpwazi ebigambo bie angemi bie njokele. Nchimanyi munu uji nyo. Nelue fila kumulembe kunu kwe uti. Mukabe ebigambo bine bimu kama yabi. Chisa nishuze mukirizo tujja kufa ni tujja kufa nako kachali mbabuli kachali keka genda maso kachali mukamani tunura mu Bible nenda banze njogera ku byafayo Bible byeyogera ko byenjogera ko sogedde ku Museveni sogedde ku ani sogedde ku ani neze njogera ku bonero gwenda ba Bible ngabo yogera entalo ziri Bible babuza mukama wafe bane enkomere lijadi na kama temugenda jira bange sebwetu babwetite niye enkomero yenyine eri munda yamu nawe yokulabirako ne bamugamba nti mujja kulira ebikankano nze mbira bamusi yakoze Italy na atwala na kuluguse moto kana kuba munyanja mayumba ga abantu chasokira mu Uganda Nigeria omujuzo kubadde omujuzo mbadde na kiraba bantu kunyamwamba ekasese ne kiraba ebugisumano ebududa kati mwepuni entalo Bible zeyogera ko nti mujja kuuli awo entalo entalo nga kakati entalo obaba pastor abeita aba pastor abulizi benjiri tebashobola kutuna mu Bible lwaka nti bino bya bisera bya mukama waffe bayigiriza akula akulana ne Bible bayigiriza akula akulana mujja gagawala mujja gagawala mujja kola bwe muti atenga Bible ega manti basiru siru mwe ebi bya mukunganya mugenda bitwarawa Bible yabaita nti basirusiru mwe bani baffe abakunganya ebi obugagamba basirusiru mwe abatufuga Bible bana abangambi Bible kwe yogera Bible yegamba kati bide bisere bibako ebisere ba pastor bibayigiriza ko nti mugagawali mugenda gagawala ndike vumye nti kyogere kyogagawala ni ate bide bisere ze bwenda ba Bible ebisere bya yogera ko mujja kuli entalo ngwanda wali walu utalwa Ukraine, walu utalwa Somalia katiba bia hoteli, walu utalwa uli e Congo, simanyi M23, walu utalwa uli inaka ni Yemen, walio Ethiopia, walio Syria, walio Gundi. Zazimara. Sika tijibandi batenda, ngatu okwe katakasa na nukuda no, no mkule mbeze, ngo bakutabu si China, echile China, ibuka vya China, bisinga vya nabiyona. Bagamba president alikulire abasibyeke endwadde covid atakugwa na bichina bichi mukyawa no sebo ngawa no bakyeke ebola kakati yogereko tutunanoza china problem wano ngawa no gamba ye sebo kati akazinda alonje akamudenda ngenda kutoka ona wapi kati so kakati nze mwetunula mu Bible nenjigiriza ba pastor je bayigiriza walwo mulimbe mukama uya yimusa nabbi omukazi yali robi walu omukazi nabbi yali onabbi yashoko kuba nabbi nayimuka ngaraba basije bonati muyisirayi yali debula mukama nayimusa debula yeso kati olwalero ba pastor ngate wali asokola kugamba Bible egamba nti munkebe mundabe wali ya endwadde ezita onyesebwa endwadde ezita neye mwe muri kwata ku mulwadde yenna tezilibata pastor ali ali avudde yina agama nti nze owe mubende gwe mugamba kumukwata ko momompe wali mukwate ko muteke ku mikono sijja kufa mu linya lya Yesu pastor ali bonda bali bagondira linya nti bali nze basa bali bagondira linya lya mukama wafu ani dali ba pastor ba pastor banakuteka lya Daniel tewali yanyega Daniel inayimuka bali nze basa za yero oba bonna bali nze basa bali mukuyigiriza mukomerero byanko bali bya kugagawala bine bisera bibayinda okuyigiriza ne bakama bafe bakimanyiti byankomerero era Bible egamba nti bibayigiriza ebyokugagawala nokunganya ebyokugagana biki baga nti byo namugenda bitwala wasirusiru mmwe Bible egamba nti basirusiru mmwe mugenda bitwala nga yo kubetaka yo kutta abantu yo batulugunya kati yo genda bidya kati olwali yo kino kiwamba bantu nchizingidde mu bintu
enkomerero nga bwejja nga bweri enkomerero nga bwejja ni Uganda zensawe enkomerero era Bayibuli egamba muliba muwoza nti mirembe se mirembe nga tewali era akamwa k'abantu bonna basinga omusajja aleese mirembe nenga emirembe tewali mbuuza tewasobola kubanga waliwo emirembe n'owulya nga abantu boogera drone zitwala abantu ne drone Museveni yakizazize tewali mirembe nga mulimu ebola ng'abantu babakuba obubaliya bakusanga kati nawulidde ku radio nga baga nti masanyafu babadde bajja nepikipiki bagomoka bajjawo poliisi abantu ne babba bikoosi ebyo byonna bikoosi kati byaliwo ebyo bikoosi byolaba ebyababoodabooda byebayita abavuka bakijambiya abo mujjukire byali somalia byali sudan pulezidenti wa sudan gwe bayita Bashir yali pulezidenti wa sudan Omar Bashir yateekawo eddafu ebibiina by'abavubuka abajanja windi ne bagomosa abantu nga babatamisana bababamisana gwebasanga nti ekitundu ky'eddafu kyonna kyonna ne bakisaanyaawo abavubuka abajanja windi mwabawulira kakati kino ekikoosi ky'abavubuka kino ekirinda mu tawuni wano muno wano abavubuka oyinza okubasanga nga bakuumibwa ku mabudembe tosobola kungamba nti bavuze pikipiki ekiro ne bajja ku pikipiki nga batikka bintu nga ebitundu ebirimu poliisi nga tebabakutte kakati ebyo ebitundu bwe bityo ebintu ebyo webityo bibaddewo bingi mu nsi ezisinga moyi wano yali alina ebikoosi ebyabavubuka bwe bato nsaba kusalamu kalimi oŋŋamba otya oli mukuumaddembe piki ne zijja ne zitwala abantu nga mulaba nezitika ebintu nga mulabakati nze kulwange nga kinoomu sijjabasabaddinako sijja basaba nze kisonyiwo ŋŋamba abasirikale be babbi kakati ekyabasirikale kijja kituwako abapoliisibabbatya omutu ngaokanobuli pulezidenti Museveni njagala afuneko ekiseera ekimu waddako agambe nti ne banna nti ebintu byonna ebimu botesi yabikolanga kubanga tiwaliwo ebintu ebikolebwa olwaleero nga pulezidenti Museveni si yatumye mugende mukole kino nga neyatumye nga nobote tiyatumanga ebintu byonna webeera mu gavumenti kasita eteekawo netiitiibya abasirikale nebawa obuyinza obwenkomeredde abasirikale bakola ebintu nekugamba kyekiringa amazzi wegatabaako wegajja mukisenyi oba oluzigi mu ekisenyi nga telwiko bibiro ddungi amazzi gaabya oluzigi lukola ki kati abasirikale bano nawulidde abasirikale baweebwa ebiragiro nga ani abibawa nawulidde ku leediyo nga baweereddwa ebiragiro awali ekitta poliisi bakubekunya kati omusirikale abantu mulina okwegendeeza omusirikale wabanga yekyawadda asobola okukuba esasi yonna nagamba nti yabadde anjekomu ekyo kituufu abasirikale balina okwegendeeza okubanga begendeeza ebintu ebiriwo mu ggwanga kuba tebannamanya bivaawa balina okwegendereza naye ate edirekiti gye babawadde eyokuba ku nyama ate nayo sintuufu nze mpa ekyokulabirako kubanga ffe twabeera mu lutalo netubeera mu lutalo naye tebatulagira eyowoda tetwagitambulirangako nze kankukiriza nyina ebitundu bye nabeerako nabeerako emuwanga nabeerako ekasejjere nabeerako emitiyana kumpa mujugu wali twamalewo enaku wiiki ng'emu netulumba mitiyana naliko awantu wenawangalira temwatta abantu tewali mwana yikigo twakiyinza kutta omuntu ng'asobola n'okujja nga musirikale ng'omulaba nga musirikale atambula era wamulindanga nawetuka yimawuko ogenda okulaba abatabitegeero omala okutambula nti oyo mwana yingi
tetwa kozanga kigambo kya simama huko obasimama ima huko kakati bwomulabanga ayimiridde nga musirikane nga kitegeke oyina kumulagira kigambo tupasira weka kila kintu yote weka kintu nga makulu gacho mu Luganda jayo buli kintu kyona kyolina nga walise mikono ate anti kasomugamba tupasira emikono gye abatalina emuli wabaji kute tupasira ebe budde wansi oyina mugamba nomulagira buli kimu kyolina nyuma atu watatu nyuma rudi na daima ekitegeze mungu ajiviri uchulide kati na mugamba jambo ekitu kyona ekiri mu nsa utanda mtu ukirira akyali wala ko wali kati tusobola muku basasi we mu baba bidi basatu bana omwa vayo na agenda na mugamba oba na mulakira itawo ne mugamba jangu nga aliga gun point mkono juu na janga gun point alikubali point tebisobola muku basasi ya de mulabye kimutujo mu bitwa ituluwanisa tebisobola muku basasi ne kumulembe kuno mwebiri kakati ekintu ekyo fetu inze njogera watu wonna bera okumala ekiseera najja kukatonga twabagirisa first battery ya nembera katonga ndoza okuva mwezi gwali gwa kutano paka lutwayingira nitujja paka nte twamala nokuwa babaraksi ente benga abasirikali bakyalimu nze nayingira mu nyumba awali RSM yalinga RSM ne yali aina bakazi babiri ne ntuka nga ine sawa pakide sente zande mane okumujja era ne bagenda nazo nga pakide sawa omanyi okupakira ensawo zino ensawo ezabantu zino ezitu ezibamu engoye nagenda okaga fungua fungua nani mufuko ye okuyu kusumula wati wali omwana bali omuyita bya Katonda nomwana bayo yaani yafana okufa ndowooza okumugamba okusumula bwati nga sente zokka nenga nti zirekaawo ne bagana abakazi ne mugamba mufulume ne bafuluma musajja ntumusikaze ntumutwala wabwero kwa abakazi ne bagenda bagana sente zaabo ne bagana sente zaabo okirabo amali mumwagaza ati niye kati ku biseera bino batwale sente gundi otokuta ne bakuta gundi gye twatulina amateeka ge twayitulina woda gye twayitambula zali zane biseera zambu se vinyo kati omu ya kuzina omuli okukuma mwana yinche sasi okuma musirikali nga badda wali sene okumanya ntio wali sene omukubi sasi nga atito yaga na kuba sasi kutambu wa adui kutambu nemu sevenis kutambu na kati olwa lero wode zo zifuruma ku nsi etali mu lutalo lulife twabira mu lutalo ngendo gavumenti etwali kwa gavumenti ya Rutwa Kitokelo Kitokelo Masaka Barracks yali esibiddwa ng'ekyaliyo twali tukyali bayekera tujja kukwata bukwasi naye kyatusinga tuwanguza tetwalina orders from above order bwezi tetwazirina tetwakirizibwa nga kukola fujjo twatukanga mu kitundu fe kyatuwanguza nga ekitundu ne tuwanguza ekitundu bali abasirikali obajjanga bakolanga fujjo abantu ne babatuka fe twajjanga bonna oba mulimu omusirikali age aze mu kitundu naye abuli byambalo naddomu fe nga tudda mu kitundu nabo nga baba igatako aha era oba mubuli batumanya ati mulimu omusirikali ogenda okulanga yatwega seko dda ne buno busungu n'obukambu sibo awanguzi sibo tegwa awanguzi bali abasajja abali balina oda ya kuchinja kuwuwa kati ino oda ya kuchinja kuwuwa ekyo NRA ilikuwa marufuko utegeza ki ilikuwa marufuko chati kyali kivve ebiseere kyali kivve ilikuwa marufuko kakati woda eyogeza ebintu bino byonna obukambwe tulikuwa na vitendo vingi tulikuwa na vitendo vingi Museveni osoma okubira kasimu n'omugambe embeera enongeta twaliwo kugamba twali tulina mu mbeera eriwo enzibu okiwulidde tulina adui ku lw'ebityana tulina adui ku lw'empigi tulina kila sehemu nga tulina adui wali twali tetulina orders zibatuwa nti buli gwe musanga mukube ku nyama buli gwe mwekengera kakati
era ne tujja tuwa baba basajja bano ne kati obusungu obuliwo olwaleero meja nsaba kubuza ekibuzo kyo obusungu obuliwo olwaleero nsaba kubuzaako yes sir omanyi omusajja gwe bayita tebabula Museveni bagamba kasibe manyi yasoma political science ate political science omu baga tu science ngisamu ku mbatia mundoza zange baiza okusettinga ekintu kyabwe msigale nga mutu udisa ti baliwa kitaba sirikale sima kitaba koze batia na chibuza kune chigamu na chigamba kune jajano Museveni wabayo na agamba you people who are killing women, please, I don't want to see it anymore. Nata batambula, nechikoma. Rwachi, echevi jambia. Na yugira yugira kao, nechibande chikoza chitia, nechirikiride. Echa drone, na agamba what? Tuwa tukwa video, abana babaku watavu na. Yasoma anga manya naga meja chibirango tumulina ka kobe kozulitia tumulina ni abantu abo tubabaleta ndeta December yo okwata abasirikale sime kujja ko police zino kitegeze dembe twina dinji abasirikale babajjo dembe ya emirembe kitumazeke emirembe kitegeza kati emirembe tulina kukuja kwa police stations. Nize mbade ndo za mchila chini. Mbade mbade katokuwa chini. Okuhongira mu. Katume mbele tabuse. Ati wabajamu. Chitegeza okay. Chini. Kakati, sobiji bako zedi. Tuwari tulinga bwekti. Bwe tuwari inga. Tulinda basirikali batuni. Walu chuchitiba itangu musada. Musada wate si lusoga oyagala nyo lusoga bawa wa service man omusada gobayita musada police badesi yetaga musada kila sikana najua musada so siku jawo sasa hivi police ilikuwa inataka musada wajipatie musada ile ya kutosha. Sio kutoa nini? Kwa askari kuwatoa. Polisi ilikuwa inataka msaada. Ile ya kutoa, ya kutosa. Kati polisi ebadde sana buyami. Sio sikujao polisi. Wani hapo badira bana abantu. Kakati bobo bana bya bufuzi njagana kutte walicho badononye chikusiwa. Kakati olwali lera kimpakanya. Kino kiza kubaka bati. Ekisoka fungano mu Buganda kakuwe chakula bya mu Buganda ateba wamba mu Buganda omuganda ngo yakalo mufuga bokiriza mukabaka ngabwe chiri nga omuganda omumazi ekisoka Buganda ekuwe chakula bila ko fing eradde okuterera amasaza mipira jebika jibadde jikola buli wamu kabaka abadde alagira bonna abantu bonna ngola bawaayo musaayi na bugumu eno mwanyi terimba buli kimu kyona katikkiro watambula kiri masaza aka abiri masaka nalaba ekintu ekisooka president wabongo yagala okujjawo obutali butebenke ne bagenda ne babaakinga omuntu ne bamuwa omusaada n'ateeka ekipande mu Buganda kooki nti sisaza lya Buganda likutuddeko n'oli akutuddeko n'omuwa abasirikale okiwulidde nakasongola ebyekkooki nabiraba ku kitivu kubanga nina mwanyinaze yafumbirwa kooki nina abantu ekkooki gye bali era tubabuuza baga nti ebyo ffe bakola tetubimanyi ffe tumanyi kabaka wa Buganda tumumanyi waliwo mwanyinaze yafumbirwa nakagiri okiwulidde yafumbirwa alinayo abaana bakuzi badokita baani era bwobabuuza nti banne nti ebyo ffe tetubimanyi era ffe tulimuka kuyege twagala kutandika kugaba musaayi kakati babadde kati ndowooza waliwo ekintu ekirabika nti Buganda kati ebadde etegeka genda esigadde kugenda mu masaza kooki Bururi juzi nali nakasongola nali simanyi olinanga nti awo wali ki waliwo ettaka lyo lye bali
nga wali abaganda bali bali ne takali yawe yonga lili eti ne tugenda yo ne kwano dia ne tugenda ku takali yawe nibaganti awo we wali olubiri wani sono sala ruru nga naba sirikali na bali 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 nga batambula nga batambula kati gwendokiriza abantu nokiriza ebintu ngebe ne bibera mu gwange elimu nga ologanti omusajja alina makaga ate ne mudiro wali omusajja alina mwako obulili mudiro kati bwe butali butebyenkevu nyeswe nga wano mu Buganda tuyiza ganti mu Buganda mulimu abagiro obuyekera no tekiriwo era abakozi obuyekera bana batadde obuyekera wano bino obuyekera kuba polisi bebana abaagala okunyaga ebya Buganda ninga tewali Muganda kuba kati Muganda tewali saini ya Muganda yonna ffe Pulezidenti Museveni waba yalwanira wano nazzaako Kabaka ekiba tuba tukimwebaza obati yatuwa ssente obati yatuwa biki ekyo tubadde tujja kwekolera ebyaffe tubadde tujja kwezaawo ffe kabikabibiddewo abaana baffe betuzaala obaana ffe kenyini ke tuba tujja kulaba Buganda ng'ekomyewo abafudde baffe ne bajjajjaffe baafa ne baatulekerawo bebaatulekera niye abantu abaagala okutawanya Buganda be bataddewo ebikolwa bino okugeza nga wenkulagako ku TV yonalaba kkooki Pulezidenti Museveni yali badde akera bugezi n'alagira poliisi abo ne babakwata nabukwasa ke kabonero akasooka nze ebigambo byange njogera nga sibirumamu Pulezidenti Museveni yali badde alagira abo bataddewo ekipande ekyo baagala kuleeta butali butebenkevu babakwate bali badde bongeramu na bwongezi babakwate yali badde alagira ndakasongola olwo olubiri sirwagalawo sagala kuleeta kacyankalano mubijewo ebyo nati ya launching kakati wobaba omuwadde abasirikale n'abamukumba ne mmotoka ezimutambulirako kitegeeza ya kirimu kati ekyo gwo kitaddewo abe kooki namulaba nga baliko n'abasirikale ekitegeeza abo gwo bataddewo ekitegeeza na bana abalala bana bino byetulaba osobola obiteekawo era tunagenda okulaba nawulidde bukomero ekombalo ly'obukomero bayitaddeko poliisi ekitegeeza tunagenda okulaba ne bugwekula twabala badde abaagala okusalako bugwekula ku Buganda kakati ebintu ebyo ndowooza bitambulira omu naye ng'ate ffe abawagira Pulezidenti Museveni najja atali na kintu kyonna najja mukulembeza kati ye mugaggazi asinga wano yadde alina akazimbe kamuwali ensambya keyagamba kakati olwaleero Pulezidenti Museveni ekyo ngaafa Abaganda yali badde ate takkiriza mu Buganda kuteekawo bintu ngeebyo kubaita Meja Kibirango nze njogera ebintu byange mbyogera lwatu kubanga nze ntunuulira mumbuuza kutundu ya butali butebenkevu nga ggwe ayaliaku butebenkevu bwendaba ebintu ebijja ng'osobola okulaba ku TV waliwo abazadde bateeka ekipande mu Buganda nakiraba ku TV wali basazeeko gundi agamanyi bagajjawa ekitegeeza tunagenda okulaba nga ne bwekulanga saba wekula nga naye azuuse tunagenda okulaba ne Ssaabasingo nga naye wuuyo kuba kati olaba ekkooki nga bitandise ne bateekawo ekipande n'otalagira muntu gani wuuyo babakwata n'omuwa abasirikale n'omuwa buli kimu kugamba ekitegeeza na bino osobola obisapooti nga nebibaawo nze nagamba gonya weba yagala okulya ng'eri ku nyanja neraba amazzi agata gonya ngezi emanyi nti ente ejja kulya oba omuntu ajja kukiraba mu mazzi nga kitambula gonya zijja nezifuukuula amazzi gonna nezibeera mu ttosi kati ene ente yagala kunywa amazzi gateese naawe ekidomola oyagala genda kusena wali amazzi amaki agateese olutambula oluyingira mu mazzi mukwatira diddamakanto apo gonya kale abakakabaddiremu gonya bweba erina ekyayagala okulya ate erira mu mazzi kyekule tabankula eno necyankalanya amazzi agaliwaawo era weogenda ku nyanja kankuyigirize gonya kosobola okulabira gonya kasoola ba amazzi gwebadde omanyi tiye amazzi gano kisinteze zibaddewo bani ebazanyiddewo tosenaawo vaawo genda awali awaki amatangaavu kubanga gonya ekimanyi nti bwe zinaba zizze wano ku lubalama wano we wati amazzi agatangaala zigamanyi nti gabanga ndabibwamu zo zimanyi kati weba yagala okukwata ekintu zifuukula mazzi gano nga zimanyi ojja kwagala otambulere ekidomola
kugende mugali amalunja gayeri eriyokea kurumbe kwatire wano erete wende chatenja kuagala kunywa mazigano agadugala agadugala je kuluza sati bani abazanyide bali wa basozo kunywa egenda mugali amachi bajikwatire wano katonoa babuganda era kula kole ebyo byonna olwale olwale ero bino bisobola okwagala okusala kama sazaga na bichi binoso kana olaba bino ebiliwo niwa mu buganda toyita kaba fe mu buganda kisa baby pira kya bita olaba buli kabaka kya yogera buganda je bayita iradde buganda iradde twali buganda wali yeyigidde mu kutabango bana bagala okutuwa mbaka ebintu bya fe bakole ebintu era president wabanga tabirimu ngatandi kunongereza Nimseveni achari kule mitu wino. Nse ngabi wapata mili imu. Yata niko kuno njeliza bando. Gwenzo chyo kujewali kochi. Mubugana no teka kechi pande. Nchitokiza osumulo kuteka wani mbele tali itufu wano. Mubugana wano. Gwendo dila abe kochi. No babaki inga. Ile aligani chintalo. Obamu lida ikayana za mbugene mkoti. Esaleo. President yagenda kugenda kuwa president wano. Ensalo za Buganda yali azimanyi, ensalo za Uganda azimanyi. Era uwabeerawo ensi ejja n'erumbawo. Yagenda okugyawo ng'era akali akazinga bujingo akamanyi bakakayanira Kenya ne Buganda. Emijingo. Kati ensalo za Uganda azimanyi, n'ensalo za masaza ga Buganda azimanyi. Ne Museveni muki? Mwesigana. So kakati olwaleero kyenjala okugamba kati obutali butebenkevu oyinza okunoonyereza mu ebyo ekyokubiri abantu bano bebalabye be bakutteko nabulidde be baseeruweeru twagala tunoonyereza abantu abo banoonyereze baana baani bw'omala okunoonya bawe baani amannya gaabwe baana baani oyinza okuddayo ku ground gye babazaala n'obuuliriza poliisi n'obuuliriza abantu bano badde beyisa batya Mumbara chaba babadde babbi bante babadde babbi abali babbi bamundu babadde bani oyo soje sebaka yabadde ayine parade ne gumundu akati bobo genze polisi eino kutandikira kwebyo namu abantu ne mubuuliza na bamawulire bagandi yo abo bebase babazaalawa twasa abantu babiri babazaalawa bana bani babateka ko mawulire abantu babamanyeti bana bani kukitundu oko bebani abe mubende bagambye ti Boti abantu bebagamba makumi atano nange chikakasa ndiwe mbe nchikakasa abantu makumi atano kufa ebole kasanda ni mubende nja nagamba njagala ne kumala ro bateke konti yegundo ne gundi ngaba zungu bakola abazungu bwazika kiri ndi mulimbo ne buli muntu ne oluba lutalo oli adayo na alabe ndinya lya kitawe na gaba na shuraka eke muli njagala abantu bano bebaziseyo bamanyite ono yesesanga yegundi yerutu aba yegundi yekajibi yegundi namanya bagatekeko twacha wadamu Uganda ebintu ebinaterera ebintu ebinaterera buli muntu asobola kugenda gatu bantu gano gendo kuwanu kuzika twanze kane no sura ku kitao esinge terede bayinza no kujeya magumba ngo nebagatwala fa baganda tuko tubikola nzendara bantu kuzika kwenda soka ningati duacho ono msirikali walo kamanda nesima nesima Tuwa muzika wa ndabusanka. Kukubu. Nanga tuluwa chitutumu. Netu muzika. Ndabusanka wa wakafu ndabusanka. Ogenda wali kuhikuita. Ndaziki wa. Nakati. Echitegeza. Ababantu wa fude mubende ama kumi hata. Nusimanyi samu singi. Mubende. Nsukuro kozi sanango. Kuno njeleza kwa ngini mkube simu. Tiba nangi. Wafi wa fude yaani. Ejidi wa fude. Muzeyi wangi yaliwa gombolora. Yaibukuya. Yaliwa gombolora. Yomuchiganga. Yaliwa gombolora. Yaliwa gombolora. Kati eyo twaliyo ngaba kulembeze twabeerayo twalwanirayo tubaddeyo kakati nsobola okukozesa okunoonyereza kwanga ntudde ne wansi nga nkubira nina ba pastors benkubira owegidi ne mukubira nti wakiki babagala mulyaki owange naffe tulaba birabe naffe tunkagamba neekola okunoonyereza kwanga ntudde wamu ku ssimu so kakati olwaleero ekintu kino nakyo obutali butebenkevu tubunoonyeze mpiti bingi Lwaki obutali butebenkevu buli wano? Obutali akakyakana lukabadde ekalamojja ak'ekibba
chibante na basirikala masenega kufa ngaba biete kufa kana moji ya bisere na ngaba pigangi ngazi yingide munye munu ngati yingide munyo tubatuli abalunza bavendo ne bagende iyo kati bakomiyo nakati botulya okolo kunonyereza amajega Rwanda gabadde Mozambique gigabadde agarwa ekitundu kibaddemu era kibaddemu abalala abanyarwanda Naba wana bafu babadde bagenze. Ekitundu ekibaddemu abayekere Mozambique. Kati olwaliwo olaba abalwanye Congo siba Congo. Abatusi abanyamulenge bati bibali mu makati awo era balunzi bibali mu Congo bibatawanya Congo. Aba abava ku mulenge. Kati ojagenda okwekanga nga bagenze kala moja. Ojagenda okwekanga bibali era bibali muno. Bali ku ADF ni wotulia Tanzania abagoba ekitundu ne bagoba wo bonna bonna ne baddeno mu Uganda abakimanyi ti mu Uganda wanogenda kimoga wabwe bitundu bibaita mu Batanza mu Batanzania banyarwanda bava Tanzania bibaita mu Batanza gende bugabo wano je bali mu Batanza gende eliye ekijogoro ekyakwanza je bali ekitundu gende Masindi baba ku Batanzania ni bonna ni baba ku bayo ni baba jako kati abantu abo wano mu Afrika nyizo kubira mapu ebitundu byebalimu nebogende okunonyereza kati obutali butebenkevu bogende Somalia kati ba Somalia era ekitundu kirimu abalunzi era grupu yemu bogende mu Ethiopia kati wano batugiri bwaki era balunzi bogende South Sudan era balunzi kati grupu ya balunzi emu naye koze nnyo etabangudde nnyo ensi grupu ya balunzi nga tebana tali ya kuwamba bantu wano ne grupu ya balunze eine kitundu kinene nyoki president Museveni simanyi oba achiwagira basi achiwagira kubaka nze mukunonyereza mpadde kunonyereza kwange nga amaje ga Rwanda aga Rwanda kati olwaliyo gabadde Mozambique jigabadde ndoza agamuka chaliyo era bamba bagobiyeyo ujamba sana na wale mu Uganda webali tatwaza mufike basi za UN zibalete olwalero tewazira bi nze gile kitu chene chekotinga era basi nga bakalaiza kisekedi mu abantu wenda bano mujayo nga bakamulaiza mu ichi webamulaiza munonyereza ku monitor ya fuluma mugende mu papula la monitor olwafuluma abasirikale nga bali nya bali mu combat banyamulenga batuguse nga badda yezza yile bagama bazze yezza yile nga bali mu combat ku kisawo itebe bali ludda Genda kuru mabuda. Mwema tunatuka kupointi ya mabuda. Kasogeba wechino. Data waba antu wa genda. Kasogeba wechino. Mwema kuda kusonga. Mugende mulupapula wa monitor. Mwichi Kongo nga karuka wede president nga mazokula yele. Ona aliko chinsakendi. Aba sirikali. Bali nyanga bali mu combat. Ya budewa doa butono. Nene uunya batu usimani mabade ludawa. Nibali nyanga batu yu Kongo. Bali ludawa.